Turn it up. Sasha Brighton. Ono yomu kubana Geoffrey Lutaya beyalondamu emyaka nga esatu ejiise chenkana jigenda mwena kati natandika okubayambako nga mazo kweyawula ku Eagles nge mazo kwabulukukamu nefuna Golden ne Lutaya natandika da New Eagles bwato natandika okubateeka mu sente alabe ngalaide nti agenda kuzimba abaana abapya ave kubali abakadde abafuka aba Golden era n'abafuna n'agenda nga abazimba mpola mpola abakolera ennyimba mpola mpola abakolera video n'okuba promoting ennyimba wabula Sasha Brighton y'omu ku abo ababadde mu kibiina kya The New Eagles nga basanyusa bulungi abantu era ng'olaba nti bapromisinga oboolyawo bayambiddwako wetwogerera kakati nga Sasha Brighton officially kyenkana yayabulidde The New Eagles. Sasha wenjogerera kati mulwadde era agamba nti yalwala bwato Sasha agamba nti yawumulamu n'ava mu The New Eagles nga kakati ayagala kubeera solo. Agamba nti wadenga ayagala kubeera solo ayagala kuyimba yekka tayeta nayagala nnyo kubyatuukiriza mawulire era nange sigenda byogera lwaki sinavaayo kujja kwogera mawulire nze saagala attention ya mawulire saavudde mu kibiina nti nze njagala attention ya mawulire no kubanga singa naye njagala attention mu kibiina navaayo diet two months now oba three singa naye njagala attention ya mawulire singa navaayo dda nze siri after mawulire nze ndi after kufuna mirembe wabula Irene Namatovu mami agamba nti ye abadde tamanyi nti Sasha yavaayo ye abagamba kimu nti mugonvu gonvu mu munnange omuwala oyo yatugambako nti tagenda kusobola kujja mugonvu gonvu oba omwana ye mugonvu oba omwana ye mulwadde bwe bityo yeyasimu gye yasemba okukuba ne njogera ne maama we ne mugamba nga taliyo ku house yavaayo naŋŋamba ti omwana asobedde omwana oba kiki oba ani amutawaanya maama we naŋŋa akyeka waliwo abamutawaanya abagala omuwugula omujja mu bwe bityo wabula Sasha agamba nti bingi ebyogeddwa nga bagamba nti abamu nga bagamba mu mawulire nti maama we alabika ye yamugamba ave mu Eagles n'abalala nga bagamba nti oba maama we yafuna obuzibu ne balutaaya Sasha agamba nti maama bino tabiriimu era wekiba nga kirungi nanga ekyo tokikola nsobola omunnyonyola ne mugamba maama kino ekintu nkirungi nkyetaaga biki biki naye takikola nga nako maama wange yaŋŋamba lwaki ova ne mugamba for some reason olwa kino na kino na kino na kino na kino I can't take that anymore era naabiwuliriza nga birimu ensonga naŋŋamba toddayo ari nageza n'amukubira maama wange olwagamba mami ensonga ezanzijayo n'amugamba neekwasa Achecheche, why do you put my mom? Why do you mean? Wang already I'm stressing at that. She's stressed out, I'm stressing the chimala. Paka pressure we are talking on mukuba. Ninga rachi I'm stressing at paka kurecho pressure mukuba. Hata maule za mtega kwa pressure. Mamu agala te mamu anga senze ntika leo. Uro kubanga pressure ya maule kwa naimba naza mfangu. Wabulela, waluo echigambi wa mbu. Waluo muhimbi omu ya mkwano nyo kwa Sasha. Nga alinga nga yomu kuba dalula okuva mu Eagles Irene kino takimanyiko omuddemu ye omuzango omuntu naye
senga contract yeso atancha ina kubera ho myaka mitatu bu ah eh bwinga aliwa mugaza yagalo mtu ala alika gata tufayo senga kwayo kantu agagabo wakaka izo byabenga ina chayagala ngayagala kumtwala mwana tatu ina muzimu ngabe labo ngai go binyame byasaza zembate sibimani walai bade sibimani ebo ngapa mfundo Irene agamba ye abade tamanyi bya walukaga era nze nabi mugayi kwa nangi nabi wulide buulizi mama we abuna na abantu babiri ingwende ne walukaga era nonye walukaga kubanga si bwaba walukaga amnonye kuba na suwa miaka 17 agende amnonye wa walukaga apozirese wa muni igozi atete chise senza tete atuana kabe ina makesi wawe maa manze tete na gate Zoe wangami. Zoe zaukaga ya muto mtufu. Nema angigama zwa mama ina ugeo na ina inga na ya gamba. Omwana angiruachi ania muugula ania ya galo moja kubaluta haya. Michimi chimirina. Pio na. Wabula sosha. Agama nitaina kundagano eyo geru wako nti ya signing indagano. Yeta ina kukupi. Ndagano jwa signing ya miaka musamu te kutona tambla kwa ya desa mbeza na jesikola yange I know jesikola ndagano ndagano ngambe eto ndagano ngambe eto ndagano kumpa kopi yange to ina kopi ye ii teba kwa o kopi Indaga negamba ndi miaka mukuva mu group miaka ngawaitire miaka ta. Eno katwaje nzenge kufuna kopi yange wish what next. Abula Irene agamba ndi enanga neno egamba ndi ateke duo kuva mu Eagles nga awezeze miaka musanvu. Obudemu. Mwamu wenyimba mwamu wa promotion. Era wena koma ukumanya mwari mugenda basa imingi sa. Era mwari aliku contract ilofa tumanya achari mchivina. Kukanga contract ye tena guwako. Kukwanga ye aga mantinu na ye ya vayo. Iduachi taina nsonga. Elia contract ya gamba bugambi. Elia contract kuandikira baluwa bantu abakuleta abakuteka mu sente nebo gamba muna ensonga wiki ne wiki nesituwanti asobola okwogera nga talina nsonga kitegeeza nti contract twagikolera yagisayiningira bwerere contract eba ne closes ya eba ne closes wabula sosha agamba walukaga ye tamumanyi walukaga yani Ana teka manye lakana. Omye mbigwe waita walukaga ni ya utomumanyi. Atenze na nkula gana chumayi. Mbaka donka nini ya stero mbela. Wange? Ataka tenze na nkula gana chumayi. Tu imba stero za mbezi kila ajao kutumumu. Kwa te tukua atagani lawa. Yela baadi wa gama. Nti waga inti walukaga ya kutu sayo. Unga kuwa sinza. Atenze na mkazi wadula sepo. Wadula sepo. Wadula sepo. Ndete ndenye ndo utakusanga na yeye na yabara. Ngawe usanga naye. Wachinana. Wabula walukaga na yagamba naye sasha tamumanyi. Ndatenze. Ndinange simutegera. Ndatenze oho bije yaloka. Wero gatakata yazi. Bona ani. Yala bikabeba. Baika bana bakata ndiko okuyimba. Siba manye bulungi. Basiba sinda bategera. Kikabye nange mbera sinda bategera. Bala kika Waidi mbanyi wana wakuru wa mna matofu wa kusasi na ba mikasi hapa hapa tosi na watigiri hapa pia mamu. Sasha to mbanyi istigiriza. Ufina wabba uwe uwe hako nyo. Na wabba tigiri hako nyo kumpozi bandike bano inyeleza hako mba tigiri. Wabula waduwe na hapa mwa magambi. Ntio luimba walu kakaro ya imba vachinaza kalitusi ya liyalu imbi na mwarono. Walu kakaga mantimuna akoma anga omu wa iriza. Ndiyo nyimba zange mingi nyo
Nazi murugunya kwa muri munsi ya byo wewanga yari abade ko byo wewanga atoyi arembe nende baye byo bene aba byo wiza mafuru ga nyimba acyo nyizo kugamba kirishimu saga kumwogera ku kigambo cyonda eh kwanga kirake mu manyiko eh nezo kumba iza mwafufura ki eh bwendi pa mu rwariza kimufuna yo na mu rwariza mu ndifa mwe nga mwe kutandikira mwe mu kuzimba mu pianga I don't know what I'm saying. Alanga omwana we kali esubula junior yabuze jo mlenzi wa myaka 3 n'ekitundu mweru asoma mu baby class ku Precious Katoke yabadde ayambadde sweta ya bikubo bimyufu anunenga lensajja bombuza amanyage agamba nti ye juni kali esubula.